It is the final channel B in the know. Bana yebe bazanyo, aba subscribing, aba liking, aba commenting, aba twaweze mitwaro 10, ne twagala katika kadde. Kati mbasa bana ye mudemu mukoze se amanyi ge mwakoze so kusindika akakadde, okusindika 10 jiwere, tuweze na akakadde. Winnu waji yatadde akatambi akalala. Kuluno winnu waji ebintu bya badalaga, sibya Eddy Chicken, Nuwaji Chicken. Eddy Chicken munje jukire ya Nuwaji. Nuwaji atulaze Nuwaji Chicken ngera akatamirage kalaba nenseka ate waliwo byensazemu. Waliwo byensazemu ne ngambo wayi. Kansalemu ko sija kuteka yo buli kimune. Omwana erenge lijja badda kyange ndiba. Kana akasanyo ka bagamba kyange ndiba. Kyange ndiba ng'omuwagizi wa KCCA kusanyuka TV. Naona mwana muwala ya chance ndiwa mukamera. Naye waliwo Nuwaji byabera ayogera. Naye ndowooza yene nsonga lwaki mwana muwala ono Nuwaji tanaba kufumbirwa paka kati. Teri ayinza kukyanga ndiba kusukurini bwatu. N'olowooza nti totiise bantu. Nze ntidde Nuwaji, nze sibiri Nuwaji. Nakanwaji. Olumbeera odi ngambo banayo banuwaji chichi. Nene nonya buliwe nonya kunuwaji nga bansinikira obutambi ngobo nga bangamba zanero zanero nuwaji wafe wuno mwagalwa ate oludo mukeberako wenkebera kunuwaji wesisanga yo bizibu nsanga yo byasanyu nga bino nuwaji ayoleseze sanyu mu butufu lino sanyu lyenyini kubanga kati abali ku final channel yo bagamba wa Njisobola nze cyange ndiba njisobola sasobola ze didde era nendoze no yensonga rwaki no waji obacha ali singo anga sebo ogwa kutango weti obera musajja nyo butatyamu naye obera kasajja kati tizinga za nero obanika mangu emikono mubanga no gamba abiri mubanga asatu kunyama onodukawo njagala gwe aliye yalaba katambika oloze no si ensonga rwaki Nuwaji obufumbo bwe sigamba obufumbo wachi omukwano gwe n'abasajja tegugusa kintu tali muntu ayinza kwekubira kalango nga kana akasalo mpasi n'akakuba bwati n'akakuba ku billboard yense namba n'olowooza nti no abaguzi banajja ebyaddala eyo abayitayo ku bintu nga bino tebatera kuyitibwa baguzi batera bakuyitibwa abalambuzi obukosa abalambuzi bajja kuba bangi ku final channel kuno kulabika kulika abandi yagadde okulambula ku Nuwaji ogutali musango kuba bagamba atunda ayolesa ya mazao amangu Nuwaji atunda ayolesa wabata kose kano ngalaga kubere wabata laze kubere ngakulaga kubituli bingi watakulaga bituli bingi aongoba kulatia kwegama mwana muwala wa misono jino je misono je bayita ngambye misono njo ngambye echi. Jino je misono je bayita bachita bacha. Walu haka yimba kiba gamba. Mwala ndaga kuzu. Nuwaji yala za abantu zu. Yala za abantu evi okutari. Akanwaji otosobola. Akanwaji goliko. Kati buli omu agamba. Nuwaji mwala. Ndaga kuzu. Ndaga kuzu. Nuwaji sebo. Yatulaze zu. Eraba nonye solo zomu nsiko. Waliwe ni wano. Wajita Nuwaji holik. Na ya wanae. Nuwaji. Mwana atamblida kukontrola basi. Nendo uzana fefetu nonye bibi. Kuba birungi nabyo birabika gyebiri neze nali manyi agenda kuba ataluyimba ekimuteseze nsolo z'okutale kyesitegedde kyesitegedde gw'oba okitegedde osobola okundera wano ku final channel n'ongamba za Nero tuli mu world life azigizaga music again azigizaga nakubanga zizigizaga naye kati nedda byayanga okiraye Yarema, chino wa jihorik, yarema. Zina kureyo, njagara kuwao. Ijangeno, eno, eka, nuwaji,
eno no waje ao anyway engedi jeri weekend kambalekere no waje gwe mpa comment yo kuchicho osubira kubanga waliwo nagaita munkubo tiswangizi yandita no waje yandi motoro ensonga wadde yakarenyu winga na ye empisa ziringe zichaganye kati brandi weti atoji itotyo kuyimbira kumbaga chukate kumbaga abayambadde gomesi bulungi no gamba banaye naye go kwayambaza gomesi nga buli omama zokutegeera ategedde bakayita akalenge omuntu buli omu ategedde akalenge koweka kuba nedda luli yalyana aba leero atulaze zu nobaja alaze zu bagamba totenda munno kigere we kigere kye kinene tomulangira njovu naye no waji ejja kuyita kyento kyonna naye guno omugugu gwenyene kiri Uganda mama nyabo nananananananana this is the Muyayu amount. Sabion cubia cabonero, bebe baño mi cubo bonero, bien abateño mawana de choquero, botopo bacosa bebe guayoboro, fijas esos de jinez y llamo duro, mosayana tabuco un de huetiro, tacuva con ni yanga saca molido, batu de huetiola nacubuzo duro, bebe, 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 Dagako, show me your body. Baby, Dagako, let me touch your body. Dagako, show me your body. Baby, Dagako, let me touch your body. Show me your body, show me your body. I know you know how to shake that body. The way you wiggle that biggie, biggie body. You making me want to touch your body. I love this, I love that. You are killer, fine like Bugatti. Give me this, give me dancing. Every time I see you, I want to dance. Baby, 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 now it. Dagako, show me your body. Baby, Dagako, let me touch your body. Dagako, show me your body. Baby, Dagako, let me touch your body. Si le mon sabion cubia cabonero. Baby, wanyo mien cubo bonero. Bien abateño mawana de choguero. Botopo bakoza baby wa yoboro. Fikaze zoze jine zidja moduro. Musatia natabuko wende wetiro. Takuva kuni yanga saka muliro. Batule wetjula nakubuzo duro. Baby, baby, baby.